style. Call him speed. I'm not sure. Now a day of war. Then the man is. Wait. Yena. I'm going to go to the water. I'm going to go to the hospital.
kweyongera okwetonda olwabo abatatagalizibwe essaawa eno olw'ekifo ne tubasaba mutugumiikirizeeko ne tusuubira nti byonna olw'enteekateeka bigenda kubeera bulungi. Tusaba ebifo ebyo bikyaliyo naye ekifo ekyo kya tente esooka eky'emmanga kirekere abako abagenda otuwa olunaku olwaleero. Tutuuse okuyozaayoza ebyomwami Yakobo olw'ekyo ekyakabaawo bwe twogerera amaze okuba ekirayiro kye mu bufumbo obutukuvu kiwedde era amaaso ne bwegulaba tegava eno galinze okumuyozaayoza olw'amakula gaatuuseko olunaku olwaleero. Era ssebo ne bassebo ne banyabo twogera obubategeeza nti omukolo guno gwa ssanyu era tusuubira.